Nali ndowooza nti Bobi Wine n'ekibiina kye ekya Nup bagenda kutulwanirira kubanga be bakiise abakulembeze be twalonda wano mu Buganda. Nali ndowooza nti bagenda kutaasa Abaganda ku nsonga ey'okugobebwa ku ttaka, ku nsonga y'okubbibwa ettaka lyabwe. Ettaka libbiddwa wano mu Buganda. Tulina abakiise abakulembeze abaalondebwa abantu bali mu paalamenti, bali mu kulya ssente, balinnya bulinnya nnyonyi, bali mu kuwasa mbaga, party ziringa party, conference e Bulaaya, e Bungereza, mu Amerika ne Canada ziringa conference, tiketi za nnyonyi zokka, balya bulamu ku biiki. Abaganda ettaka balitwala balimalawo. Bobi Wine tatuyambye, Nuupu tetuyambye, naye Katonda nga bw'ali omulamu, ababba ettaka mu Buganda mukozesa ssente ze mubba mu gavumenti ng'ate ssente zaffe za muwi wa musolo, ne mubba ssente ne muziwa baganda bannaffe, baganda bannaffe ne beefuula nti be bagula ettaka, naye tubalaba ettaka nga limalibwawo, Abaganda nga bafuuka emmomboze mu nsi yaabwe Buganda, Abaganda nga basula ku mbalaza. Tuli banyiivu ate tuli bakoowu. Katonda nga bw'ali omulamu, emirembe gikyuka. Njagala kwesimbawo nga Mwami Museveni avuddewo, nesimbewo abantu bwe balimpa akalulu, gavumenti yange etwale etteeka mu paalamenti, etteeka liyisibwe paalamenti, tuteekewo okunoonyereza nga buli muntu yenna eyayigganya Omuganda, eyamutwalako ettaka lye, eyamuyiikiriza, kubanga muli connected n'abali mu buyinza, muli connected n'abanene mu gavumenti, ne mubba ettaka ly'Abaganda. Buli muntu yenna eyabba ettaka ly'Abaganda, etteeka nga ligamba tukutemako omutwe. Ejjambiya zo namaze ddo zigula, ejjambiya naziguze. Tukutemako omutwe bw'obeera musajja, omusaayi gwo ne tugulembeka, tuguteeka mu bbaafu, mu bbaafu ya bbulu omusaayi gwo. Bw'obeera mukazi, n'ebbaafu naziguze, tuguteeka mu bbaafu bweti ya papo ne tugulembeka. Kaakati omusaayi gwammwe tugenda gutabikamu ebyenda by'embizzi, tuguwe embwa zigulye, emizimu gyammwe mwe ababbi gireme kululuma kutulondoola. Ate buli mutwe gwe tutemako, ekutiya naziguze dda, ekutiya naziguze. Buli muntu yenna alisangibwa nga yabba ettaka mu Buganda, yayigganya Abaganda ne babonaabona nga batali mu nsi yaabwe, tukutemako omutwe. Obukutiya nabuguze dda, ne tuguteeka mu kakutiya. Bwe tuguteeka mu kakutiya n'emiguwa nagiguze, buli kutiya ejjula ne tusibako emiguwa, ne tusibako emiguwa, ne tutwala emitwe gyammwe ne tugisuula mu nnyanja, tusibako ejjinja eddene gireme kudda ku fulootinga waggulu ku nnyanja, gisigaleyo wansi ku lukuusi nga tegidda. Ejjambiya tuzitegese. Buli muntu yenna eyayigganya Abaganda ne mubba ettaka ly'Abaganda nga mwekwese mu baganda bannaffe, tulisonyiwa abaatubba nga si Baganda, naye Abaganda abeekwekebwangamu ne mwefuula nti mwe mugula ettaka, tetugenda kubasonyiwa. Ejjambiya tumaze oziwagala. Mu gavumenti yange etteeka ligenda kuyita, tugenda kubatemako emitwe, era neesunga okukola omulimu ogwo obulungi ennyo, Abaganda bafune ku ssanyu. Tuli bakoowu ffe ng'Abaganda, tuli banyiivu lwa kusirika. Manyi ebyo ebisajja bijja kunkwata buli lwenjogera ku nsonga z'Abaganda nga binkwata, naye tujja kufiiririra Abaganda. Katonda tiyakola nsobi okutufuula Abaganda. Mwenyumirize mu kubeera Abaganda, mweyagale olw'okuba muli Baganda, mweyite Abaganda mu nsi eno Mukama Katonda mwabatadde. Tuli Baganda, teri ayinza kukitujjako. Abaganda tuli banyiivu, Abaganda tuli bakoowu okutunyaga ne tufuuka emmomboze mu nsi yaffe.